bantu bafisol bemanyi mu industry muno ate la kyekyo ye muntu abiyetaaga okufuna mu sente mu music industry muno mani tufuna obuzibu bumu tugera n'abayimbi banja abali mu industry muno eyo gye bujja maaso n'omusanga nagamba kyamazima twali tetukola sente kati kabako kyakulabirako nti Katonda bwakuwa erinnya osobola odditetenkanya n'oliggyamu obulamu obulungi. Sikyateeka nti weetaaga obba omugagga. N'osobola odiggyamu obulamu obuki. Bwetwogera ku kabako mu layini eyo mujja kujjiramu ne Big Eye. Be bantu abamu abatobye n'endongo eno. Endongo mulaba aligikamulamu bukamuzi. So a Big Eye yabadde ne press conference awo ku Climax era ng'olunaku enaku z'omwezi nga musanvu. Mwadu Climax cricket oval. Atwadde ku Climax. Naye kungenda ku z'omwezi nga musanvu tugenda beera ku cricket oval zijja kubeera musanvu nga bwezirabeze olwalunaku olwaleero lujja kubeera olunaku lwa mukaaga. Big Eye mujje mumuwagire. Mujje mumuwagire. Kale soko tuweke byadde mu press conference. Mwebale nnyo okubatuuze wano oba okubatutuze wano kulwa mutowa nga Big Eye. Mwebale nnyo okuyimirirawo kulwa Big Eye buli omu mukitiiki banamawulire buli lwemuwulirawo omuyimbi awanise okuva olunaku lwayogedde nti agenda kubeerayo mubeera nga mutubeerako kuba muba mukola ki mutambula naffe ate nga naffe twagala otambula namwe. So naku lwa Big Eye kola yalulanga mubaddewo as media fraternity. Thank you so much for giving me my second chance. We are going to have a VIP section. Oyina okubeera ne parking, extra security, ebyokulya n'ebyokunywa. You were star, my brother. Katonda ayina ensonga lwaki oli wano, Katonda ayina ensonga lwaki luno olunaku lugenda kubeera lunaku lwo. Era manya kikina kubeera kyakabi tewabanaamu akubalamu amaanyi. Era kigenda kutokota buli omu gy'oli, buli omu gy'oli. Zitambula rehearsals, zitambula bulungi, nzikola. Nzikola rehearsals ate nkozeza amaanyi. Yangaye mukimanyi nti ennyimba nina nnyingi nazitandika mabegako. Yamaani so kati already ndi set. Ngena mpisaamu kukaza bukaza naye nga nkoze rehearsals ezimala. Okakasa nti musanvu December show ebeera memorable nti cricket over omuntu avaayo nga olya ddala Big Eye kyezu kyenyini nyini. Era neguno omulundi by the way abantu be bansaba concert. Abantu be bansaba ne banga Big Eye tukolereyo concert. Babadde nga bakinsaba nnyo. Nange ne ngamba lwaki nja kanti bakolere. Yeah, Baba Dinga Bachinsa ba abagezi bange. They will miss me, ngana ngo remember missing. So msambu December, yeah man, they ready nyo. Baba waliwo abantu sinza kutya, sinza kankana. Baba abantu bandaze nti bali nange, sinza kukana. Kale, yoyo star boss Big Eye, tukuwagaliza bilungi byerere Big Eye bannaye. Oh, I never did have a Gloria Bujiwamwe. Oh, mutima gwe mbogo kuchifuba.